Mba Musayi Muto, ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno mu ggwanga, ki Federation of Uganda Football Association, FUFA, nga kiri wamu ne kampuni ya Airtel Uganda, batongozza empaka za Airtel Rising Stars, n'ekigendererwa eky'okuzuula ebitone. Empaka zino ezigenda okubeereza omulundi ogw'omusanvu zaakuzannyibwa mu region 8 eza FUFA, nga final zaakuzannyibwa nga 27 mu district ye Fort Portal. Omwogezi wa Airtel Uganda, Faith Bugonza, agamba nti kampuni ya Airtel kijikakatako okutumbula ebyemizannyo mu Uganda, nga y'ensonga lwaki basazeewo okutandikira mu Bamusaayi Muto. Tutunira abaana b'emyaka 13-17. So FUFA etuyamba, ekitongole ekikulu eky'omupiira mu nsi muno kituyamba, ne tugenda nga tutambula buli region, buli district, okidentifyinga teams ezibeera ziyiseemu zezizannya district, zezigenda ku national olumala netufuna ezigenda ku regional olumala netufuna national team ezigenda ku national. Omumyuka wa president wa FUFA Darius Mugo yagamba nti kino Airtel kyekola kibayambako okuzuula Bamusaayi Muto abazannyi b'omupiira mu ggwanga lyonna. Kigenda tuyambira ddala ebitone bino tubizuule, amakilab ag'amaanyi gabizuule gasobole obitegeka bulungi, bafuuke abasambi ba national team, basobole okubanga tufuna teams ez'enjawulo eza national team n'amakilabu nga gayina ddala ebitone okuva mu nsonda za Uganda zonna. Twogeddeko n'abamu ku bazannyi abagenda okuzannya mu mpaka zino. Basobodde okuvaayo ne bagamba nga tube n'abawala eki omukisa, yani nebaza Katonda kubanga mwabwe bawadde omukisa madde omu ku bo, inshallah. Abazannyi bangi abavudde mu mpaka zino nga kati bazannyira ttiimu y'eggwanga The Uganda Cranes, nga ku bano kuliko Faruk Mia, Bashiru Asiku, Matthias Muwanga, Hasifa Nasuna, Martin Chiza n'abalala. Beka Resabla.